Ku lwange n'abantu b'e Masaka City benkiikirira mu Parliament ate n'ab'omu maka gange, ayi Beene, tukulisaayo nnyo gy'obadde. Tumanyi bulungi nti ku lwaffe, ku lw'ensi yo, obadde ofuna obujjanjabi. Twebaza Omutonzi akusobozesezza okudda ku butaka ng'okubye ku matu, era twongera okumusaba akwongere amaanyi, akwongere obulamu n'amagezi okulambika abantu bo. Beene wotabadde, ensi yo ebadde eyagala kumaamirwa abatamanya ŋŋamba, abeekola ebintuntu, abeekola obusolosolo, abaagala okweteekawo n'okwetimba mooli n'okwetona amaganzi, okuteekawo ekifaananyi nti bamanyi nnyo era bakwagala nnyo. Beene abalabe ba Buganda tubategedde mu kaseera kano. Tusaba Mukama akuwa amaanyi osobole okubaŋŋanga. Tujja kubeera mabegawo ku buli nsonga yonna, era bwe tuligwa w'oligwa. Tukulisaayo nnyo, tukwagaliza obulamu obulungi osobole otulamula obulungi. Wangaala ayi maaso moogi. Omutegeezezzaako nti wasoose kusindika mbizzi ku kitebe kya National Unity Platform nga tonnamukulisaayo. Kubanga okusindika embizzi ku kitebe kya National Unity Platform kye kyabadde eky'omuwendo ennyo okusinga okuyozaayoza Ssaabasajja Kabaka era kye wasookedde ddala. Ayi Ssaabasajja Kabaka, nange nkuloopera endiga yo eno. Endiga yo eno ebadde ng'ebbira mu linnya lyo n'ekwata mu kittavvu ky'eggwanga ng'ekozesa erinnya ery'Oweekitiibwa, abantu ne bagibanja ssente y'omuyi w'omusolo nga yeekweka mu linnya Oweekitiibwa. Buli lwe babba ssente, ayi Ssaabasajja Kabaka, baddukira Mmengo awo nga babawambaatira, ekyonoonera ddala bulungi erinnya lyo. Era ayi Ssaabasajja Kabaka, nkuloopera endiga eno nti endiga eno esiize ekifaananyi nti Ssaabasajja Kabaka wayola birerya. Ayi Ssaabasajja Kabaka, nkuloopera endiga eno, endiga eno esiize ekifaananyi nti Abaganda ddala kituufu tetuli beesigwa, tebalina tuteresa kintu kyonna era tuli babbi. Ayi Ssaabasajja Kabaka, nkuloopera endiga eno, endiga eno, ayi Ssaabasajja Kabaka, buli nsobi yonna gyekola mu Uganda yeekweka mu linnya lyo. Ne bw'omubuuza nti lwaki onvumye, addamu nti kasita Kabaka yampa obwami nga nkyali mu myaka 24. Ayi Ssaabasajja Kabaka, nkuloopera endiga eno, endiga eno gye baakutega n'ogiwa obwami, nti endiga eno obwami ebukozesa bubi. Ayi Ssaabasajja Kabaka, nkuloopera endiga eno, nti endiga eno gye wasiima n'ogiwa obwami, obwami ebukozesa kubaka abasajja. Ayi Ssaabasajja Kabaka, nkuloopera endiga eno, nti endiga eno gye wasiima n'owa obwami, obwami ebukozesa kubba ssente ya muwi wa musolo. Ayi Ssaabasajja Kabaka, ekyokulwanyisa ky'ono kyekitiibwa kye wamuwa nti obwami, era ensobi zonna zaakola, ne bwavuma abantu, ne bwalangira abantu, ne bwalinnya ku bantu, ne bwe yeebaka ku bakaabasajja, yeerimbika mu title omwami, era emujja ne mumunenyaako nti omwami Kefa bwamukuba amasasi nti a ah, bakubye omwami wa Kabaka amasasi bya bufuzi, kumbe yali ku muka musajja. Ayi Ssaabasajja Kabaka, ayi Ssaabasajja Kabaka, nkuloopera endiga zino zewawa obwami nti zitukinyeeko lwa kitiibwa obwami, zikozesa ekitiibwa obwami ne ziyimirira mu maka gaazo ne zigamba nti oyo mumulaba ng'alina abaana, ng'alina omukyala, alina n'abamudipendingako, alina n'ekitiibwa n'obuvunaanyizibwa, nga n'abaana be bakuze n'emikutu nga TV oba social media bagibeerako, naye n'ayimirira mu maka ge n'agamba nti oli musiyazi, era mu overall eyo abeera ayambaliddemu pampers, babasiyaga buli lunaku. Ayi Ssaabasajja Kabaka, bwe tumunenyako ng'agamba nze Kabaka yampa obwami, simanyi oba ku bwami wamuweerako license evuma, wamuweerako license ebba. Ate Ssaabasajja Kabaka, ng'era bwe mumulemerako nnyo nti owange munnange kino bwe kiti ne bwe kiti, ng'akulangira oli munywi wa njaga, oyogeza njaga, naye nga ssente yazibba. Ayi Ssaabasajja Kabaka, nkuloopera endiga eno eyagamba nti kali kaali kasiimo, naye ayi Ssaabasajja Kabaka, ng'obusiimo bwagabibwa nga ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwa Desemba, oyo n'alekulira nga 23 omwezi ogwa Desemba. Ayi Ssaabasajja Kabaka, kyetutamanyi, bano abagaba obusiimo baali olumanyo nga batunulako mu National Unity Platform n'ekiraba nti ono agenda kuwummula, ne basalawo bamuweere ddala lumu akasiimo ke mu advance nga tannawummula. Ayi Ssaabasajja Kabaka, waliyo akasiimo ke bagabira mu advance. Ayi Ssaabasajja Kabaka yasooka n'atugamba nti ye ssente tazifunangako, olwaddako ate n'agamba nti ssente bazimpeera mu makubo matuufu, bazimpeera mu mateeka. Ayi Ssaabasajja Kabaka apalappalanya bupalappalanya olw'okuba nti wamugonnomolako erinnya ery'ow'ekitiibwa. Ayi Ssaabasajja Kabaka, endiga zo wootabadde zijoonyesezza ekitundu. Ayi Ssaabasajja Kabaka, naffe tukuloopera endiga eno ekwerimbikamu. Ayi Ssaabasajja munnange, abatamanya ŋŋamba gwe mutamanya ŋŋamba kizeezengere ggwe mutamanya ŋŋamba kyasinga ggwe kizeezengere ggwe asobola n'okukwata embizzi n'ozisindikira abantu ng'omugabo gwabwe. Embizzi ezi gwe musaayi gwa bannaffe ogwayiika. Kale waali tuweerezza eziwerako ne tuzitunda ne tufunamu school fees, naye gwe akyasobola n'okusindika embizzi ku kitebe kya banno, gwe atali mutamanya ŋŋamba, gwe atali mutamanya ŋŋamba. Imagine nga n'okukulisaayo Ssaabasajja Kabaka wasoose kusindika mbizzi. Wakirabye ng'embizzi za mugaso nnyo okusinga obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka, okusinga ekkula Mukama Katonda lyatugonnomoddeko erya Ssaabasajja Kabaka okukomawo nga yeetambuza. N'osooka n'osindika embizzi, oluvannyuma n'osooka ojjukira okukulisaayo Ssaabasajja Kabaka. Mu bufunze embizzi ze zaabadde ez'omugaso ennyo gy'oli, si bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Jjajejjembukana abatamanya ŋŋamba kati otuloopa, bagera tukuba owaaye gwe aloopa, bagera tukuba. Golowooza oyo gwoloopera takimanyi nti obulamu bwe buli mu ngalo zaffe buti? Golowooza nti oyo takimanyi nti tetubaffe abadde ayinza obutadda ku nnamulondo y'abajjajjabe nga yeetambuza? Olowooza oyo gwoloopera ye takimanyi? Oba gwolowooza nti mwamuwugulaza nga bwe mugenda muwugulaza Bannayuganda ebbanga lyonna lye muzzenga mubawugulaza, oyo gwoloopera akimanyi nti tukoze omulimu gw'amaanyi okukuuma obulamu bwe? Era osanga singa siffe, oba osanga yalibadde takyassa, kubanga ate bw'olemesa omuntu okwakisesinga ebyobujjanjabi bwe nga ggwe Katikkiro, nga mmwe baminisita b'Emmengo, ate abantu ne bajja ne bagamba nti Ssaabasajja Kabaka ajjanjabwe, era n'omuddusa mangu n'omutwala mu ddwaliro oluvannyuma lwa puleesa ennene, agenda okuddamu okulabikako nga y'oyo Kabaka waffe gwe tumanyi. Golowooza ye mwana muto? Golowooza takimanyi nti ffe tumukuumye? Golowooza takimanyi nti Mpuuga tocontributingangako kulaba nga Kabaka ajjanjabwa? Olowooza tokimanyi nti bano abaana boyita abatamanya ŋŋamba be baleekanyelekanye Ssaabasajja Kabaka waffe ajjanjabwe, era najjanjabwa? Ate we mutuleetako nnyo amafandali, kati tuyinza obbagamba mumuzzeeyo atajjanjabwe. Bwe mutuleetako amafandali, ffe tuvuga. Okay, ffe tukola ki? Ffe tuvuga. Naye oyo gw'olwopera buli kintu akimanyidde ddala bulungi, akimanyi muli nseekeezi, akimanyi nti mulwanyisa omwana gwe yawandulako eddusu okunula Bannayuganda, akimanyi nti yemmwe bibowawowa ebisiba buli munnankyukakyuka agezaako okunula Uganda, nga te ne Ssaabasajja Kabaka yakyogerako nti tuli bawambe, twetaaga okwenunula, obwakabaka bwabutuddiza naye babutuddiza tebuliiko mutwe, twetaaga okulwana, twetaaga okwenunula. Era n'atugamba abavubuka temubongoota, temubongoota mu buli kimu, kabube bulamu bwange. Kakati ggwe totwasamirako, totwasamirako, mubuulire byonna. Lwaki ojja okumugamba abatamanya ŋŋamba? Mubuulire wano wootabadde osazeewo kuloopa nti taata, wano wootabadde taata nakwata mu kittavvu ky'eggwanga, taata wano wootabadde taata buli lwe nabbanga neekweka mu nju yaffe Mmengo, taata wano wootabadde taata buli lwe bannenyangako nga mbajjukiza nti nze ndi wa kitiibwa, taata wano wootabadde taata erinnya lyo lye mbadde nkozesa ng'engabo y'okwekwekamu ng'amafumu gannyingira, n'okujjukiza abantu nti ndi omu ku mwana wa Kabaka, kubanga Ssaabasajja Kabaka yampa obwami nga nkyali myaka mito. Ate ajejembuka n'ebitamukwata. Taata, ayi Ssaabasajja Kabaka, anawo atabadde abatamanya ŋŋamba. Bw'oba osazeewo okumugamba, mubuulire byonna. Omubuuliddeko nti wasoose kuleeta mbizzi? Omubuuliddeko nti wasoose kuleeta mbizzi ku kitebe kya National Unity Platform ng'olaba ze ez'omugaso ennyo okusinga okusooka omumukulisaayo? Mugambe nti nga sinna kukulisaayo nasoose kutwala mbizzi, ayi taata, nsookedde mu lutabaalo. Agira amannya ag'engereka. Mwe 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 Mpuuga. Tujja kuyingirako munda ewammwe, tujja kuyingirako munda ewammwe. Ekyo nkibabuulidde. Abaana b'abantu basomera mu masomero mabi, batambuza bigere okugenda ku ssomero, ng'ate era bali mu bigere, naye ate ne ku ssomero gye bagenze ne batasangayo byansoma nnungi. N'ogenda mu ddwaliro n'otasangayo ddagala lirina kujjanjaba baana bo. Mu ssente zonna Mpuuga yazitwala. Tujja kuyingirako n'abaana bammwe gye basomera. Ate oba be baana bokka abalina omugabo? Ssente z'eggwanga bwe tubagambako nga bajja basaamirira ng'engege eri ku ddobo, banvuma, kyokka nga nnina abaana. Kasita tubavuma, abaana bammwe bakkuse. Abaffe bayala n'aba Rita bayala. Kasita tubavuma, abaana bammwe mubatunulako. Maama wa Rita owuwe takyamutunulako, maama wa Dani Kyeyune owuwe takyamutunulako, maama wa Franka Senteza owuwe takyamutunulako. Kasita tubavuma, famire zammwe zikkuse, zisoma, zikola ne shopping. Ate maama mmwe abatoola ewagazi ajejembukana. Ayi Ssaabasajja, wano wootabadde abatamanya ŋŋamba abaliwo. Gwe mutamanya ŋŋamba asinga, gwe mutamanya ŋŋamba asinga, atunula nga anywera ku ndeku. Idiot, embwa obubwa. Netujogwa, netujogwa abantu tumanyire ne zino embwa obubwa, enzija obuzi zitamanyiddwako namayitire, zitaswana kukulaga bijja byabajjajja baazo basatu. Gwe Mpuga, osookundaga ebijja byabajjajjabo basatu e Masaka awo, otutambulire otugambe nti kakati ndi muzzukulu wa Nsamba. Nsamba yava mwani? Mu Mubiru. Mubiru yava mwani? Mu Nsuubuga. Babali bagalamidde wali, bansongereko. Idiot, bansongereko bajjajjaabo abazza obuzzi. Ate ssebo be batulaga enkuuma ya Buganda ne Ssaabasajja Kabaka waatali, era be batulaga nabuta be balwanirira Ssaabasajja Kabaka. Abazza obuzzi bonna nno nga be bali mu kabinja kaabwe, tetumanyi buvo bwabwe. Oyo Mayiga ndaga ebijja byabajjajja be basatu emabega. Seggona ndaga ebijja byabajjajja be basatu emabega. Mpuuga ndaga ebijja byabajjajja be basatu emabega. Buno busajja bwa Museveni babulukulutinga emmenga awo. Ssaabasajja Kabaka babumuteganga bufeeke, tebuyinaako buvu, tebuyinaako na buddo, tekasobola kukulaga bijja byabajjajja baako basatu nti kino jjajja wange ono Nsamba yava mu jjajja wange Mulindwa, ono Mulindwa yava mu jjajja wange Matovu. Tasobola bikulaga oyo wante. Kaabe Mayiga, kaabe Seggona, beebuuze mwayita wammwe okutuuka Emmengo, okutuuka n'okufunayo obwami, mwayitawa? Busajja bwa Museveni. Museveni nabagamba teyajja kusanyawo Mmengo ng'agisanyawo mu ngeri y'Obote. Museveni tagenda kukwata mundu alumbe Mmengo agisesebbule, naye Museveni agenda kuyingira Mmengo ng'ate ye asigadde ntebe. Bwe buno bwe yatumaatuma najja n'abututegaatega okuva lwe yajja n'abutugonnomeka mbu buvubuka buto, nkoba za mbogo buzze, kumbe butume. Kyova olaba buli we bubba essaawa eno bwekweka mu linnya lya Kabaka, bwekweka mu linnya lya Buganda. Tebukyaweesa Buganda kitiibwa. Bulina ekifaananyi kye buli okusiiga nti Abaganda babbi, nti Abaganda si bakufu, Abaganda bakenuzi, Abaganda balyake, Abaganda kino na kino. Gwe weebuuze, omuntu kabe mubbi e Kampala, omubbi e Kampala bwabba ne bamuyigga e Kampala, tagenda waabwe mu kyalo, kuba abakimanyi bagenda mumunoonya. Bano be baani ababba nga baddukira Mmengo? Bano be baani ababba nga buli lwe babba baddukira Mmengo? Zino ennyolya buli kintu zikikola with plan, zikikola zakipulaninga bulungi. Saanyaawo ekitiibwa ky'Abaganda, saanyaawo ekitiibwa ky'Obuganda nekya Ssaabasajja Kabaka. Omukulu takyali maaso moogi. Ggwa tolaba teyasobola kulaba bubbi bwa Mpuuga, olaba teyasobola kulaba bubi bwa Mayiga, olaba teyasobola kulaba bufere bwa Seggona. Kakati kyekifaananyi bano abasatu kye bali mu kusiiga nti ono takyali maaso moogi, yalimu atya okulaba omubbi ono? Bwe bubba bwe buddukira eri, bwe bubba bwe buddukira mu linnya lye, bwe bubba bwe bwekweka Emmengo, okusiigira ddala ekifaananyi nti Buganda erimu bantu bajingajinga. Ssaabasajja Kabaka alerera ddala bire lyange ebyo. Kakati kizze kiyiika endusu n'engeregeze. Ayi Ssaabasajja, nkuloopera abatamanya ŋŋamba. Idiot, ewaffe wano wammwe e Buganda wammwe. Ebuganda wammwe, ebuganda wammwe bayi kuzaalibwayo. Mbuulira ebijja byabajjajjabo bisatu ggwe wante. Ate naawe Sseggona nga bw'otegeka ebijja byabajjajjabo bisatu, mbu ne Katikkiro talina na bijja byabajjajjabe byasobola kutusongerako, mbu ye Katikkiro wa Buganda. Yayitawo okubeera oyo Katikkiro wa Buganda atamanyi na buvo bwe na buddo bwe. Ono yayitawo okubeera ow'ekitiibwa, n'oli yayitawo okubeera ow'ekitiibwa. Katiimu k'abantu basatu kyova olaba tekasanga buzibu kubba nga bwekerimbika mu kifaananyi kya Kabaka, bwe kavumaganya Mmengo, because this is their mission. Nkugambye, Museveni tagenda kukwata mundu kulumbagana bwakabaka bw'e Buganda nga Obote bwe yakikola, naye agenda kubusaanyaawo mpola mpola ng'abuyingiddemu munda, ate nga ye asigadde entebe. Olowooza bandi abamutuukira munda okudobonkanya Obuganda? Abo buli we bakolakola ebintu nga bino ebyekijegga, ebyekiboggo, ebyekisiru, tanti Abaganda twabagamba. Kakati kizze kyonna kibimbye n'ejjovu. Ayi Ssaabasajja Kabaka, ani gwobimbirako ejjovu ggwe? Ani gwobimbirako ejjovu? Otunula ng'ente eridde akaveera. Kikulemye okujjanjaba kisipiwo nakubyekubye yenna ku matama. Oli ku bantu omanyiira osinikirako ebinnyo, otuloope wakitaffe. Ffe bazaalira ddala ggwe oli mwana mujja na nnyina, oli mwana mujja na nnyina. Ffe bazaalira ddala, idiot.